Ku lunaku olwokuna ssaawa nga 6 eddwaliro ly'e Lubaga lyavaayo ne lirangirira mu butongole nga Honorable Muhammad Ssegirinya we yali avudde mu bulamu bw'ensi eno. Bingi bizze bimwogerwako okuva lwe yava mu bulamu bw'ensi eno era ng'olunaku olwaleero agalamiziddwa ku bijja bya bajjajjaabe. Honorable Ssegirinya okuva we yalondebwa mu kifo ky'omubaka wa Parliament, entebe eno tagyeyagaliddeemu nnyo nga bingi ebizze bimutuukako ng'okukwatibwa oluvannyuma lw'emyezi 3 ng'alondeddwa, emisango egyamuwuba ennyo mu kkooti we yawawaabirwa nti talina bipapula, okukwatibwa ku misango egyekuusa ku butemu obw'ebijambiya obwali e Masaka n'ebintu ebirala bingi. Oluvannyuma lw'okusibibwa okumala ebbanga, yakkirizibwa okuweeyimirirwa ng'ennaku z'omwezi 4 omwezi ogwokuna omwaka oguwedde n'adda mu Parliament. Wabula nga baakadda mu Parliament ebbanga ttono ate obulwadde bwamugonza. Wabula omwaka guno oguwedde bwe gwali gugwako embeera yasajjuka kwe kutwalibwa e Lubaga gye yamala ebbanga ng'assiza ku byuma okutuusa Omukama lwe yamuggya mu bulamu bw'ensi eno. Olunaku olwaleero mu puroguramu Omuntu w'Abantu twagadde tukulage Ssegirinya oyo gwe gw'omanyidde mu kifo kino eky'obubaka bwa Parliament, naye nga mu myaka 6 emabega twamukyalirako ng'akyali Lord Councillor n'anyumya emboozi emukwatako ko n'ab'omu maka ge. Tukwanirizza nnyo mu puroguramu Omuntu w'Abantu nga tujjukira obulamu bwa Honorable Muhammad Ssegirinya. Ngaffe mugamba mutieno kansa nsanyuse nnyo okulaba nange nsanyuse okusinkana sebo mugamba mutieno kusagwa amaanyi ofuna abagenyi abataalaze naye ne bagamba nti katugende tukyalire ku Ssegirinya tuze tulabe batugamba wakati wali mukyala ate naawe onnyaniriza bw'omu otwetedde n'okwetaliikirira nti babe boogera bituufu omukyala mwali we binaggwera ng'otegedde nti oba balimba oba tebalimba. Weewaawo puroguramu Muntu w'Abantu katugende tukalire tunyumyemu ne Lord Councillor bwe babayita ow'ettaayi emmyufu kodi sebo. Weewaawo nkwebaza okuba ng'okalidde ku ssaawa zino tugende mu maaso ne puroguramu Omuntu w'Abantu nga mukwanjulidde ali wano naye era nga mbyogera eyo engoye zezimu tokyusa ngoye Councillor. Engoye zino za byafaayo nnyo tunaagendera mu maaso eyo ebyafaayo by'engoye zino ojja bitegeera bitya bitubuuliremu. Engoye zino taayeni emmyufu nyina omusajja gwe neegomba wabweta Julius Malema ali mu nsi gye bayita South Africa buli wabanga alwanirira obwenkanya akozesa nnyo kkala emmyufu. Ate twagenze tugenda mwene embeera eyo atogikwatako bano bonna bagenza okwambala lwedi nze Ssegirinya bansanze ekitegeeza ze nalengera wala nnyo ne mmanya nti tujja tutuuka mu maaso eyo buli omu nga alina okwambala lwedi era buli omu yadda aneebuuzaako Ssegirinya tayi tugisiba tutya emmyufu essaati emmyufu tujambala tutya. So nabadde consultant nnyo mu mbeera yatogikwatako ng'abantu baagala okwambala kkala ze mbadde nyambala ebbanga lyonna. Ako kategeeza kawaiti kano kanjagala ndaga abantu ndi musajja muyonjo ba waiti ono takuumika abantu abasinga omu waiti ku makyogero okuddamu omulabo olw'eggulu nga n'ekibuga tasobola kusala n'akasitokisi kwe kuba white n'akasitokisi ako koolaba kwe kuba white ate nze enjawulo gye nyina nti white stokisi saati tayo nebeera myufu. Jacket yo lwaki kala yeyo jacket yeyo kala ki eno kala ya tugitwalanga kigubaguba kala zino ezakigubaguba nazo zirina message nene nyo zezitegeeza z'abakyafu zibika white omweru si z'abakyafu kala z'abalwanyi kala z'abalwanirizi baddembe. Ate ekooti eno mbadde sera nnyo okujambala naye mabegakaawo poliisi yajja n'enfubutulira mu kooti eno emisinde kati ekooti eno nenjagala nnyo kubanga nali manyi singa zaali ziri endala zandiyulisa naye ekooti eno najagala nnyo mu mbeera yonna ebeera olede teyulika n'olwekyo kyekimu ku binyambaza nti kooti ngumu poliisi ne bwemanga nyina wengisanze awo nentaataaganya kooti eno teyulika bagezezaako nnyo okugiyuza yaganye. Puroguramu Muntu w'Abantu njagala waweeyanjulira kulaba ku Bukedde TV1. Abalabi ba Bukedde TV Omuntu w'Abantu ndi musanyufu nnyo okubanga nange nfunye omwaganya nembanga ndabika ku Bukedde TV Omuntu w'Abantu era ndi musanyufu olwa puroguramu eno era bw'ensi yonna nembanga Ssegirinya nange nfunye omwaganya okugibeerako. Amanya gange nze Lord Councillor Ssegirinya Muhammad manyiddwa nnyo nga ogozi ly'ekyebando
ntwala emiruka 5 ku lukiiko olukulembera ekibuga Kampala olwa Lord Mayor Elias Lukwago nga mulimu Kyebando Bwayise 1 Mulago 1 Mulago 2 ne Mulago 3 era ne bwano tuli nze Lord Councillor atwalawo kitegeeza nti nze nyina omukisa gumu nti nsula mu kitundu ate kyenkiikirira abamu basanga bitundu bibakiikira nga size basula nenze kitundu kyenkiikirira era kyensulamu kyabalonzi baba n'ebizibu bantuukako nti wano twafiiriddwa wano twakoze tutinga wokunsanga bamanyiwo lwekyo enjawulo ate yennyinako n'abalala. Muhammad Segirinya baani abamuzaala? Muhammad Segirinya azaalibwa mu kitundu bakiyita Butale Kaddugala Masaka gyenzaalibwa nga nzaalibwa omukyala bamuyita Nakajumba Justine oyo akyaliwo ate n'omwami gwe bayita Ssemaganda Peter oyo Mukama Katonda yamujjulula yanfaako era twamuziika Butale Kaddugala Masaka. Bwe twogera Peter mu famire y'abaana 5 era nga nze mukulu. Kitange omuntu awulira Segirinya Muhammad ate n'awulira Ssemaganda Peter era mbalenda gakitegeeza tewazaalibwa nga gwe Muhammad. Kitegeeza saazaalibwa nga siize Muhammad. Gwe yali ani? Nazaalibwa nga ndi musajja mu Katoliki era erinnya lyange ery'ekikatoliki nga nze Segirinya Richard era nzijukira bulungi mwannyinaze wakoleranga ku Bukedde radio nga nze omu kubasooka okukuba essimu by then nga nkubanga Segirinya Richard naye olw'okuba nti nakulanga obusiraamu mbwegomba nensalawo neŋŋamba bwe nakulanga neesaliddewo nga mpezeza emyaka 18 neŋŋamba nti kintu kino kyenze negomba ebbanga lyonna kankifuuke oba lwakuba oli muno mu kawempe bwayise era omusinga abasiraamu ewaka ewaffe ku kyalo e Kaddugala tulina omwami neiba waffe musiraamu kakati bagendanga abaana b'okusaala nze nensigalawo nga ntudde nebanga Segirinya tulineko tugende tusaale ekinyiga nnyo abaana okugenda okusaala nze ne bandekaawo nga ntudde olwo gwogenda okusaba nga ngenda nensaba olw'Essande naye ate okusaala kwokyenkana buli lunaku eswala 5 ate ekitali eno mu ddiini yaffe ey'ekikatoliki osaba lwa Sande lwokka kwegamba obusiraamu nava dda nga mbwegomba era bwe nakula nempeza emyaka 18 nga ntuusa okwesalirawo ne ntola shadu ne mbanga erinnya erya Muhammad erya Segirinya Richard ndita nenfuka Segirinya Muhammad era abantu abasinga we bampulira ku radio nga nkuba amasimu bagamba nga ati yego twasomanga naye oli yali mulala ate ono nga tuwulira mulala nga tebamanyi era weewuunya mbwe nali nsooka okuteesa ku radio naye kolesanga Segirinya Richard naye gwe weewuunye oyinza n'okusanga abamu ng'obabuuza nga tebamanyi kitegeeza nti erya Muhammad lino naliggumiza nnyo bantu era lyerinnya lyange kati lyendi era nasula linga affidavit kulinnya erya Muhammad era bw'otunulira academic qualifications zange ziriko Segirinya Richard wawenda tulira senior 6 ne senior 4 by then nali sindaba kusiramuka naye nasula linga affidavit kulinnya lino era bwe manga nvuganya ku kifo eky'obubaka bwa parliament obwa Kawempe nga bwe nsubira maaso awo ey'amambuka nja kuba nvuganyiza mu linnya lya Segirinya Muhammad n'olwekyo abamu baali balowooza n'ebiwandiiko ndowooza tabiina kuba bamanyi mannya malala. Omuganji wawulira otya nga gwe mwazaala nga ye Richard ate kati afuuse Muhammad? Omwana yeesalirawo kakati kiringa gwe anti oyinza okufuna omusajja nga musiraamu era oba olina okukyuka mu ddiini kuba muba temujja kukkiriziganya nga gwe oli mu Katoliki nga ye musiraamu era oba olina okukyuka omwana gy'alaga togaana oba omwononera ebiseera bye eby'omu maaso kati omwana wange ayinza okujja ano mu maka nagandeesa omusajja musiraamu nga mumugobya mukkiriza ye kyaba asazeewo ate era toba toyina mmulemesa kuba zonna ddiini. Awaka wano we wakulira walingawo katembawo? Nze kuva dda era nga mbeera nnyo ku ssomero nga mbeera nnyo mu kuzannya emizannyo mu kuyimba nga nkwagala nnyo mu kigerongero aye twalinangawo n'enkola ey'okwejerega. Politics wakyava abeeramu engeri abantu gye bagamba nti alimu katemba. Abasiraamu nga bakulemmeddwamu Sheikh Issa Katende ne Kansala Muhammad Segirinya bakedde kwesooga ensiko egayaza ku kyalo Sekanyonyi mu disitulikiti wa Isiro okumpi ne bakaza Komboze ne balomba eddwa gye boogeddeko nti egenderera kukyusa abakulembeze b'eggwanga lino batereze empeereza ey'emirimu. Bano bakumye omuliro ne bayiwako omunnyo ne batandika okulomba eddwa. عدوا نسام قتيس يا ربي وبسيدنا قتادة بن نعمان الأوس رضي الله عنه عدوا أبيرك يا ربي وبسيدنا قتبة بن عمرو. Nti politics wakyava abeeramu engeri ya katemba abantu babikwogerako. Wanyinaze kati nzuno wale ekifaananyi kino nganda ye ndowooza okiraba bulungi nnyo nganda yiranga Lord Councillor wa Kawempe North mu kibuga Kampala
kakati golengerawo Katemba yenna awo ngandayira ono gula bandi wano mabbali yeona lebo wakayima musoke ono lebo munyagwa nga nyimiridde mabbali ona ne basumani basalirwa oza bandi yimiridde ku muntu wa Katemba era bajja nga bamanyi Seginya kyagendo era mukulayira ate era nagenda mbyafayo mukulayira nze kubakozesa eddakiika ente nenyina kozesa obusekendi 15 oluzungu lwakulema oba walulya nnyo nalulya nnyo abantu tebagaa nti Seginya ono waffe bulijjo gwe tumanyi gwe tunyooma nalulya nnyo bakansala bambali bakyasikattira n'okulayira nze nga namaliriza dda walulya ensobi tomeziwulira si kyekyo oba walulya okubanga wali olumanyi nnyo nali mbimanyi nnyo ate okwawukanako bajjukira ekifo si kye nali njagala bwe muppi kati nabalaga nti kino ekifo kye mumpadde ate nyino kikozese nnyo okubalaga nti nali nsaana wali era abantu biboogera nti Seginya butakyasaanawo titwamanya teyandizaawo yandize ku kiri ekinene ekiriza boogera ebya Katemba tulimba ebyogera ebya Katemba baba balimba abatazannya katemba singa abazannya katemba singa abantu tebamukkiririzaamu ekisooka mwenyinaze nze buli lwengenda okulwanira obwenkanya nkubwa emiggo obukongovule buno bonna buzimbye nze singa nina musajja muwanvu Segirinya naye poliisi era olwo abanda bakemba begako edda nga tukyasomera ekadduka nabanga nti naye nga wakkamu nembaga nti miggo gya poliisi nze singa ndina muwanvu yakati Katemba nga njagala babeere nga bankuba nenzikiriza obukongovule babukube nenzikiriza buli kwekalakasa poliisi enjulize suuti bane yaba Katemba wati oba oyinayo siponsa gamba nti tuulamu bakube nkuwe zino ne bannaye gwe mwanyinaze kyosobola okikiriza olinaga nti webakemu wansi tukuwenyuremu emiggo kakati okujjayo message katuwummulemu wamma tudda n'ekitundu ekirala tuli mu kulaba programu omuntu w'abantu era nga tuli ne Muhammad Segirinya eddoboozi ly'ekyebando tova ku Kedi TV1 naye akaneyungako tuli mu programu omuntu w'abantu era nga tuli ne Lord Councillor Muhammad Segirinya abamu ku bibogeza nti Katemba batabulwa kati jjo juzi ng'osuula obuwero wali ku palamenti poliisi n'ogiraba n'oteeka kukakokola tondeka nnyo ngagamba kiki ekyo nakigenderera ekyokudduka kubanga poliisi eno bagamba nnyumba etendekebwa bulungi nnyo poliisi basobola okudduka nayagala ndabe poliisi esobola okudduka ne poliisi bankola bubi nnyo naddukanga bwe mbalinda ninga nti ye abakulu ba poliisi bobalinda bwekweka si bwe neekweka naddukanga bwenti nga nze nninda ate poliisi ninga nti poliisi ekyabula mu training poliisi teyina training nalinze empima bupimi era mabegakaawo nawulidde nti IGP annoonya ti Segirinya ajja training abasirikale bange emisinde ndi wabuwana na IGP ndi wabuwana nazo omuntu w'abantu okutendeka poliisi emisinde nkiseera si kintu kyakusaagirira banze njikoledde training ebbanga lyonna ona bangambya Segirinya bannego tukufiiriddwa nnyo singa ebikopo byawana ebyemisinde gwo bireeta kwegamba awo nabo balina abantu webanengeredde omanyi omuntu ayinza okuba kutegeera mu kintu kimu agenda okulanga ate olina ekyokubiri kyoleese eyo nayo yali strategy bantu kumanya Segirinya kino akisobola ekyokubiri poliisi nagiteeka ku minzaani ne bajja ne banoonya bampitanga nako kati waliwo obukodyo obupya bwe twakozesezza nayingira ewantu ne bajja nga bwe bampitako bwentinga empale ya DPC bwegikwatako bwiri naye nga tampulira kati obukodyo ate bupya wabuyiga waka mu kyalo Masaka byonna ngenda nnyongeramu ati mwenye buli wogenda okuguka mu kintu ogenda oyongeramu ati kati okwekalakaasa ojja labanga Segirinya bunaku aleeta kapya buli naku ndeeta kapya oba oliawo nga ndeese kino oba oliawo nga kati waliwo edduwa gye nteekateeka tugenda gisomera muti waggulu kuba Katonda tusomedde wansi bya busiraamu eddiini ebikkiriza oba kati ene beefuuse political that game tuli mu kulaba nga tujjayo message abantu bamanye nti waliwo ebitatambula bulungi tusomedde mu nsikeddwa tulaba Mungu azitwaliriza byebimu ku bitabula abantu ne bagamba munyoomodde nnyo eddiini gwe ne Honorable Munyagwa si kunyoomola ddiini Mungu akkiriza omuntu okusabira wonna w'abaali kasitaba nga ali mbuzibu oba kasitaba nga alina obwetaavu bwalimu bwe nasiramuka eddiini nagisoma nengitegeera era bw'onolabanga ninye waggulu muti nga nsomeddwa omanya nti Segirinya yagadde Mungu ensonga agitegeere mangu kuba tusabidde bw'otuuka waggulu ku muti omutuukako mangu ati ensonga tunoonya message weggukira amangu ne Katonda atuwulire mangu tomanya nze twanukuliraawo kino kye tuze tulwanirira ebbanga tetufuna enkyukakyuka ey'amangu mwennyinaze n'olwekyo abantu abasinga bo balabanga Katemba naye si Katemba tuli ku message tulabe nga tugijjayo naye nga Katemba oli nakkiriza omukuba emigga egyo olaba bano abazanyi b'emizannyo gwe olabeko poliisi bejja n'ekuba emigga babeera mu theatre nga bazannya awo otegeera nti ofisi Katemba wabula tuba tulwanira bwenkanya n'abantu baffe abanyigiriziddwa bamanye nti butuufu kino Segirinya asobodde okirwanirira we twagendedde eyo nga tuli waka wano ewakulira mu famire ey'abaana abataano wali mwana wakumeka nze nkulembera mu baana abataano aba mama wange Nakajumba Sanyu nze nkulembera era
nzilirwako abaana bana, babiri bawala, ababiri balenzi, nze wakutaano. Kitegeeza ki okubanga gwe first born yawaka? Simanyi bwe kyali ekyo Katonda yakiteekateeka, naye mu kubeera first born ate kinyambye nnyo nange famire yange nenyumirizaamu nnyo. Kisooka nti engeri gye twakulira mu nnaku ey'ekika ekyawaggulu, bwe nasuumukamu Katonda nga nsaasidde nga nyina bwe ntuuse, ate baganda bange ne mbajjukira ennaku eno nze ate nnyize nnyo bo batobanga ate saagala ebanyigire. Ennaku temwalinga temulya, mwalinga temwebaka oba butambala nga tujoyite ennaku. Ogerageranya society eriwo olwaleero ne society Sseggirinya gye yakuliramu, olabanga eyaffe yalimu okunyigiriza. Ani yabanyigirizanga? Bwe kibanga sukaali omunywa lwalinga lwa Sande na lwa mukaaga tokiyita kyakusaaga. Bwe kibanga soda mwamunywanga ku lunaku lukulu ng'ecupa toyagala nagiteeka mu kaveera, oyagala buli omu agirabe, tokiyita kyakusaaga. Soda kwejalabya. Ate kwejalabya omwana omuto alina kyaba ayagala nga sweet oyo mufuna, oyo sweet omufuna nga lutalo nnyo era ng'oli waba kati ffe twakanunanga ewaka nga famire nga bwe nkafuna n'oluto onagaana ng'empaako era nga ye waba yalwadde ssenyiga mwenna kitegeeza famire mwenna abaana mwenna ssenyiga agenda bakwata, kitegeeza nti eyo bannaku naye olwaire kitakyaliwo. Osanga abaana nga basudda isikuuli mu kasasiro abaawo wano mu kibuga Kampala waneeka wempe n'omugaati n'ogusanga kasasiro naye ewaka wali nga bw'ojja kasasiro waffe gwe twasuulanga nga toyinza kusangako magumba ga ngege naye era mwateekangako ffene kituufu kuba yaba wakumpi wali toyinza kusangako magumba ga ngege osangako obuti bw'egundi obugundi buno buva ku ntula nga bwe twasuddawo obugundi bwa doodo buno obutiititi obubeera ku doodo ffe kasasiro waffe naye kati kasasiro we mu kibuga wano omusangako enkoko, omusangako amagi nga bagasudde, omusangako omugaati, kati mu kasasiro w'Abasseggirinya ngoyinza omusangako ebyo nti ebiseera ebisinga by'ofulumyemu nga Lord Councillor n'ova wano n'ogenda e Budaaki n'ogenda wa sente ozijja mu gavumenti. Ebyo mwannyinaze byakulimba kubanga bangi nnyo aba gavumenti olero nga baagala okutambula naye nga ne ssente tebayina. Akati ate gavumenti bwe banga esobola okumma abantu baayo neewanze tekiriyo wabula enkolayo. Nze kyennyina nti ndi musajja musuubuzi, nyina edduuka awo ekyebando ly'amasimu, tunda masimu. Ekyokubiri ndi musajja omulimi eri waffe butale kaddugala era onoofuna omwaganya nonga tugendeko ekaddugala ojja kukwata ne ku ttama Sseggirinya zino zonna nemwanyizizo olwoyo nalina kasooli wuwo. Nze sibeesingira ku byabufuzi byokka mukunoonyamu akasente naye ne bino ebitonotono byenkozeewo mbibeesingirako. Ogenda kunnambula ku nyina n'embuzi awo egerewo munabanga tiimu yoyo ngenda bawayo embuzi buli mwagenda embuzi emwemu oyo Sseggirinya agabanga jjenje tweyanze kale mu advance. Nolwekyo oli bwandaba ntambula nze olowooza nti ssente gavumenti yezimpa, ssente gavumenti si yezimpa. Naye nze twipu gye nasooka okufuna nagifuna kitongole kya Kampala Capital City Authority. Obeera Lord Councillor oli entitled mu kisanja okutambula emirundi ebiri. Nze emirundi ebiri egyange jaggwayo naye ate bwe jaggwayo nenda obingirako emirundi ebiri bwe ngenda mu conference seekubya bwekubya bifaananyi n'abazungu mbabuulira nti bannange nti mukawempe tulina kino ekizibu ekiti kino kyetaagisa kuganda obinga. Tulinawo abaana ba street children bangi nnyo mu kitundu kyaffe kyekawempe, emyala amazzi gabonyabonya abantu baffe. Kati wajjawo conference yonna ng'ekwatagana na myala Sseggirinya baba balina okumpita. Twabadde tuli waka wano. Twabadde tukyali ewaka. Awaka wano mirimu ki gye wasinganga okunyumirwa okukola? Emirimu gye nasinga okunyumirwa okukola nze nanyumirwanga nnyo okukima amazzi. Naye ate omulimu ogwannyizanga kwe kwoza ebintu okwo nga kunyiga nnyo simanyi lwaki. Maama gagana ng'ayoza ebintu oba obyoza omalirize eswaani esembayo ogenda okulanga ate alina ebirala byaleeta nti bino wabireseeyo n'owulira obusungu nga bukutta. Bino ebidda bino ebijja oluvannyuma bino nga binyiiza nnyo ate olusi tuba twalidde kawunga kakati entamu eyo ogikuuta evaamu akawunga ako ate nga gamba nti erina okuggwa leero jjukira mwakagoyezza ggulo ne muginnyika kati eno mabbali eno obuwunga buno obwakwatiriddeyo agamba olina obukuuta kati jjukira tukuusa luwawu ng'okuusa oluwawu entamu eveemu obuwunga n'engalo zo ne zikuluma. Nolwekyo okukoza ebintu okwo kwanyiganga nnyo naye ate okukima amazzi ko nakwagalanga kuba twagendanga ku luzzi eyo
olusi nga tubeera n'empaka ez'okwejerega Musegirinya ne Katumba mwejeregemu awo byebigambe ebyo kati mwejereganga ki bakujereganga ki mwejeregemu awo kakati nga mwejeregemu awo nga bateekawo awo empaka muyinza oli ateekawo empango y'ekikajjo nga gye mwejeregera asinga nelifa lyawo abaawo asinga okujerega munne yatwala ekikajjo nemulyoka mwejerega nti empale erimu ebituli bwe biti era ebyewaka bwe bityo toli muwanvu naye ebiseera ebyo nga ne poliisi tennakukwata poliisi mbudde obwo ndowooza bode yange yasensinga nti poliisi enejja era nga hayiti era si yeri enene wankubadde poliisi era yagiteekako damage mu kunyimpa yakwange naye era saali muwanvu nnyo era bwe tuddako sayidi y'ebitabo watandikira ku myaka emeka okusoma natandikira ku myaka 5 somero ki Kaddugala primary school era we nasomera okuva P1 paka P7 byatambulanga bitya tebyatambula bubi abulanga bwe nkugambye nti fees by then twasasula zalinga nusu 15 ze sente zatulibwa twasasula ku somero nga muzeyi wange mulimi wa bikajjo kati sente ezo nga zina kuva mbikajjo ezimperera kati awo nafunanga obuzo bunene nnyo kubanga nakeranga ku makya nteme ebikajjo oli mwana muto obyetisse obirese ku somero waliwo abagezigezi balina obikubako tata sente kazirinze zirina okuwera zezina okumperera fees kati atera ku somero njanga nfuna obuzibu ng'abaana bali ebikajjo ne babisuulasula essomero lyonna nga HM nga bagamba nti atunda ebikajjo kyekizibu kati banne eri basoma nga bagasooka olonda essomero lyonna n'olyoka olonda ebikajjo essomero lyonna kakati kitegeeza nti embeera teyali nnyangu nnyo manyinazi ate oluusi ebikajjo ebyo nabireetanga nga tekuli kyange kati ng'ataaguze mu maani muga wayimenyerawo nga bw'omanyi embeera ga nti gwe era nze nali simanyi nti omuntu asobola otunda ekintu ate nga naye enjala awulira ayagala okukirya kati otunda amasimu okwata simu ki essimu nnyina nnungi nnyo kati omulemu katono mu ssomero eno walinamu embala y'okubeera politician wafugako mu ssomero nafugako Kaddugala newankubadde nga embeera yali nzibu nnyo bwe tutuuka mu P6 bateekawo embeera ey'okulonda balonda Ediboy nenesimbawo Segirinya ng'oluzungu olumanyi oluzungu nga era ffenna lwali lwagatta mwayogeranga biki mukuba campaign ebiseera lwali lwagatta osuubiza abaana byogenda obakolera mu luzungu byogere osuubiza abaana byogenda obakolera ate kati enjogera gye nayogeranga mu edda kati oluzungu ate lukambwe nnyo yogera kale kwolwo olukambwe ng'osaba akalulu ka P7 kati bwe nalukozesa kati ensi ejja kutya naye walingamu gatta nga bizibuzibu koganga ne oba okubya embogo omuntu asobola kukola ki abaana bali bokampeiningamu tebasobola kugimanya naye nafuna ekizibu mwanyinazi mu campaign nze go basooka okujjamu ndi Segirinya tasaanidde talina kubeera mu leese nga kibagamba kyesina kubeera mu leesi nga bagamba nti nze atunda ebikajjo n'enkyafuwaza essomero sinza kubanga ate nze omu kubagenda okubeera oba naawe wali mukyafu nali muyonjo naye nga bagamba essomero ndi ndikyafuwaza mbukati bwe naafuuka Ediboy abaana njabaga abaliire buli omu wasanze nga ebikuta asuula buli wasanze ne bagamba nti oyo takolifayinga ne bateekawo embeera Segirinya talina kuvuganya basomesa be bagiteekawo administration kubanga mu masomero ago agafa ag'omu byalo bw'oba weesimbyewo abayizi ne baba bakukkiriza ate administration nayo ekola kinene nnyo mu either okukkiriza oba okugaana kakati nafuna obuzibu administration yegaana kati ngamba nkoze ntya basajja bano bagala kunswaza ate jjukira saagala kusemba nakyo bantu bajja kunjeeya n'eri ku kyalo nebano bentera okwejerega nabo ku kyalo olwajja baba bafunye ekyokunjereganga ziri empaka zaffe ez'okuzerega engoye ze twabeerangamu ajja nga nti gwe bakujja namu nga weesimbyewo nti tosaanidde kati nga ndaba akajja kumpisa bubi nnyo ne ŋŋamba nkoze ntya era okwekyanga kwange abantu balowooza nti nkutandise n'omukulu ŋŋamba abayizi aba P6 mwe twali ne mbagamba nti tetugenda kukkiriza administration tayinza kugamba nti Segirinya sigenda kuvuganya nebagamba nti katukoze tutya nembaga nti mumanyi nti leero tuzira akawunga titukalya buli ajeswani yakawunga teeka ku ofisi y'edimansa buli ajeswani tulya Segirinya bamukkiriza demolesi wali wadde otema bikajja akawunga wali okaliyanga batusasuliranga kusomera emmere maama yasasulanga 25,000 ez'emmere nganza buli nga tulina okufuna gundi tulina okufuna lanki twalinga entitled okufuna lanki ate amasomero ga UPE
government yali yateekawo embeera nga buli mwana alina okujja ku ssomero naye nga musasulayo akasente akatonotono abatalina kasente nga bayinza okugamba leeta ettooke nerikweyimirira kati Headmaster oluusi ettooke nga bwalirya ye nakweyimirira eno kawunga oba ne bagamba nti leeta obuwunga kati oluusi twalina ngaenkola kasooli oyo nga tumulimye nga muzeeyi amanyi okunsibira ku ggaali ekifulu kya kasooli ne mutwala ne bakuba obuwunga kati omanga temulina sente zino zibuze buwunga bw'oleetamu then gweno chance gyofunamu wano kakufumbira naye kaleeta mbungi okusobola okugatta ebijanjalo nako kubanga balina okulaba nga vacuum eyo ezibibwe ey'ebijanjalo bajjukira byo batobireesoboolese kawunga kati olina kukaleeta mbungi nobanga okaliira ku ssomero abayizi obagamba ketufuna tukateeke ku tebo nga bagamba ketufuna si ku tebo ku ofisi ye Headmaster mwe tulina oteeka si jogo ate jogo by then nga tulina omusajja wayita Master Sula nga musajja mukambwe nnyo ne Master John nga tebakubye emigo basula ntebe bwe mbala okumobilizinga abaana bona tuleesa akawunga tukayiyaawo ne bagamba nti ani kino akibalagidde nti Segirinya ne bagamba nti oyo kati katandise ebyo embooko etokote bajja banzingako bafuna abavubuka babiri bali mu P7 era abavubuka abo mutuufu bankola ekintu bajja kati balinga abampagira banga nti wayi Segirinya soko jje ombali omuyita kazibwe munaga bamuyita Tom nga bampita kabanga amanyi Segirinya ekiriwo ensonga gy'oliko ntuufu naffe tukokkiririzaamu era tubadde tuteesa nti ne P7 tugenda kukola nga kyemukoze lwaki bakujjamu banga P7 baati bakwalifyinga kwesimbawo kuwediboy bo bakola ki babagenda kati olina kubanga oli mu P6 kati nabo ne beegatta kunze ne manya nti ekintu kinywedde kumbe Master John ne Master Sule babayisemba bagamba nti mugende mu mulimbe tujje tumuyolerawo tumukwate tumukuba ebigo tuba tukyayogera tuzingene okulaba abasajja bagamba nti bankwata ku mukono ate pulya tebanta nonankutte ngeno kulanga Master John baveero nga baliko bampisako emiga lwaki olagidde abaana okuteeka akawunga ku gundi biki twali lubeera lw'amaanyi nnyo kati bagamba buli atadde suwaani y'akawunga ku ofiisi mbooka 2 nenjo kwankulabira emisinde abaana badduka okulonda y'akawunga wali ku ofiisi buli mwaka taddewo kati bayiwa okwekalakaasa kwange bwe bakuyiwa nga bangamba nti bampadde saspe ya nnaku 4 nga sirinya ku ssomero nga bangamba ate nsooka ndeeta omuzadde saspe ngenda gikola naye mala kuleeta ate muzadde ajje kati nga banga agenda oleete muzeeyi amakoze nti ate amasomero g'ombyalo mazibu nnyo Headmaster abamanyi taata toyinza kubaako gw'opangawo nti wayo tugende muganda wange gw'okolenga taata Headmaster abamanyi taatawo abamanyi maamawo ngamba nkoze ntya muzeeyi biro byenayingiddemu tabimanyi maama we naamuleeta embooko egenda kutokota kubanga bangamba nsooke ndeete bali basooke boogeraganyemu nga baba omusomesa n'omuzadde balabe kibonerezo kye bayinza okumpa ekya saspe kigende mu maaso oba balagire muzeeyi ankubirawo ku paredi mu lujjudde olw'okujemesa abaana wakola otya kati kye nakola nga nzireeka nga mbinyonyola muzeeyi nti kakati bangambye nti nkyasigenda ti lwaki nti nanti mbadde nesimbyewo naye okuba nayogerera abaana nabagambye ne baagala banzijemu nenjogera n'abaana nti tulaga obutali mativu bwaffe muzeeyi n'atabuka nakusindikamu ebyo muzeeyi atabuka tawulubeera lw'amaanyi nnyo kakati aŋŋamba nti enkya tugende ku ssomero kumake nnyo olwo nasula sebasenga ndowooza nti leero emigo gigenda kuba miyitirivu nnyo make nnyo nga nkeera yambala n'abago nga nteeka kagaali ng'asotta paka kaddugala nga bantuusa banyingiza mu ofisi ye Headmaster nti ono bamugobye kiki nga bamunyonyola ensonga zonna nga muzeeyi agamba nti ate mumugoba nze kamugunjulira embaana kati jukira abaana be bangunjuliramu ate benyina okunoonyamu akaki ate beweeragirako ate beneeragirako kati awo tabweze kati muzeeyi agamba nti emukubira ku parade nga bayita abaana bonna akadde kavuga tu yali special parade size zino ezaffe ezabulijjo ez'okumakya obanga eno yali nsonga nkulu nnyo nga bagamba nti omuntu yabajemesezza nti muzeeyi we wuunaze katumukangavule kaba mukangavule nammwe kubana kummwe abali wana asuubira okukikola alabire ku ono nga banteeka ku parade awo nga bakangavula mbooka 2 gy'okwatayo tebabala ddamu buto nga nsooka ngumira 5 ngenda okula ey'omukaaga eyajja ate yagwawo eri weevudde nenkwatayo laga nti tuddamu buto tuddamu buto nga tumaliriza ekitundu ekisooka abantu bagamba tomanyi luzungu njagala obaswazi weebaza abakulabye mu luzungu era obasuubiza ekitundu ekyokubiri Sunday gyo it's my pleasure to be hosted on Bukedde TV omuntu w'abantu. I'm happy that all over the people, the one who has been selected to be hosted in today's program
So next time everything will be okay, and I'm assuring you'll benefit in this talk show or this program. Nsanyuse nnyo. Ate mbiddamu Omukama Katonda akuwa ekiwummulo eky'emirembe. Tusinkane Sande ejja nga tukuleetera omuntu omulala.